Mugencha lero omuliro gusse abantu Councillor Attemudwa President Alidde ebigambo bye ebyabatembe yokudda ku nguudo biranze. Kanda buli muketerekerera ko kuza amazaalibwa ga nnyininsi Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi ow'okubiri ag'omulundi ogw'enkaaga mu omusanvu ku mukolo ogunaabeera mu lubiri e Mmengo enkya ku Sande. Maasomoji yasimye okulabikako eri Obuganda enkya ku mukolo guno ogutegekeddwa nga gwa kimpowooze olw'okwekuuma ekirwadde lumyamawuggo ekikyaliwo. Entujja y'okuza amazaalibwa ga Ssemunywa ag'omwaka guno yatandika Guse ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi guno ogwa Kasambula na mu nswabo yasiima n'asimbula abantu be 10 abeetaba mu kudduka emisinde ku mulamwa ogugamba nti abasajja tubeere abasaale mu kulwanyisa mukenenya olw'okutaasa omwana ow'obuwala. Amazaalibwa g'amagulu nnyondo mu butongole gabaawo ng'ennaku z'omwezi 13 Aprili buli mwaka. Wabula ku mulundi guno tekyasoboka, olunaku lwatuuka omutanda agenze emitala w'amayanja ebikujjuko kwe kubyongerayo. Abantu ba Beene mu bitundu eby'enjawulo n'ebweru w'eggwanga okuva luli ku misinde babadde nga n'enteekateeka zaabwe ez'enjawulo ez'okuwulizaako amazaalibwa ga Kyokyulukuma Nantawetwa. Abantu ba Ssaabasajja abawangaalira mu masaza ag'enjawulo e Canada olwaleero bo bakweta mu misinde gy'amazaalibwa g'empologoma ng'agigendereddwamu okubunyisa obubaka obw'okumalawo siriimu Katira. Emisinde gino egituumiddwa Beene 5 km walk run for health awareness on HIV, fistula, sickle cell and mental health gya kusimbulwa okuva mu kitundu ekiyitibwa Maricart Spark 2 e Canada. Omubaka wa Ssaabasajja akiikirira ab'e Canada ow'ekitiibwa Esteera Muyinda agambye nti emisinde gino kiragiro kya sekesa eky'okulwanyisa mukenenya. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka abatuula mu ssaza Canada bategese emisinde gya Kabaka ku ssaawa 11 ez'olweggulo ez'e Kampala, Uganda. Ze ssaawa 4 ez'okumakya wano e Toronto, Canada. Nga tuyozaayoza Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi ow'okubiri okutuuka ku mazaalibwa ge. Emisinde gijja kutandika n'omusomo ku ssaawa 11 ez'olweggulo ng'omulamwa guli The Impact of HIV/AIDS on the Mental Health of Individuals, Family and Friends. Era nga kuliko n'okulambululwa obulwadde bipolar ne stigma eri ku bulwadde obwo. Omusomo bwe kunaggwa mu ssaawa ng'emu, awo tujja kuba tusimbula emisinde. Mu ngeri emu, waliwo ebikujjuko ebirala bingi ebiteekeddwateekeddwa wano mu Buganda n'ebweru waayo era enteekateeka zonna zigenda mu maaso. Obwakabaka bwa Buganda bufulumizza ennambika enaagobererwa mu kusiibula abadde omubaka mu lukiiko lwa Buganda akiikira essaza lya Beene ery'e California mu America ow'ekitiibwa Ndugwa Ssemakula eyafa omwezi oguwedde. Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka ow'ekitiibwa Joseph Kawuki agambye nti omugenzi mu mbiri gwe gukomezeddwawo enkyaleero yakolerera nnyo Obwakabaka n'okuzzaawo ekitiibwa kyabwo okwansizaako bannayuganda abagenda mu America era ng'asaanidde okusibulwa mu kitiibwa. Munnaffe omugenzi Joseph Ssemakula Ndugwa abadde omubaka wa Kabaka e Los Angeles, Hawaii ne Arizona yatuva ku maaso ebuvuddeyo kati omubiri gwe gwakomezeddwawo era olunaku lwa Mande ennaku z'omwezi 18 tujja kuba n'okusinza n'okusabira omugenzi mu ekereziya e Lubaga saawa 8 era awo wajja okuba enteekateeka yonna ey'okukungubagira omugenzi mu butongole. Tunaatumaliriza ekijja okuddirira kujja kuba okutwala omulambo w'omugenzi maka ge e Munyonyo tusobole okumukungubagira. Ate enkeera ku nnaku lw'okubiri ennaku z'omwezi 19 tujja kuba n'okuziika munnaffe ekimwanyi Masaka Buddu. Twagala okubiriza abantu ba Ssaabasajja Kabaka mwenna okwenyigira mu nteekateeka eno nga bwe tukirambise era twongere okulaba nti omugenzi tumusiibula mu ngeri egyeyo bulungi ekitiibwa kye kubanga munnaffe yakola ebintu bingi eri Obwakabaka eri ekitongole kya bannakatemba n'obuvunaanyizibwa obutali bumu n'ayamba nnyo abaana ba Kabaka ne bannayuganda okutwaliza awamu abaagenda mu America okulangira obukala bulungi.
Ate kulwaba oluganda lw'omugenzi abe mu kibi nkaaga era akulira ebiweerezebwa ku mpewo za Kyabbasa akubiriza bannakatemba bajjumbira enteekateeka ez'okuwerekera omukunjuzi waabwe. Omubiri gw'omugenzi Oweekitiibwa Joseph Ndugwa Mugabe gutuusiddwa mu Uganda olunaku olwaleero era ku lunaku lwa bbalaza wajja kubaawo emmisa e Lubaga ku ssaawa 8. Kubiriza bannakatemba bannatalanta mwenna bantu bonna nsaba mujje Lubaga tumusiibule mu ngeri igwanidde okusiibula Mugabe ate olwo akawungeezi tujja kuba woto mu maka ge Munyonyo olwo ate ku lunaku olw'okubiri tujja kumuziika ekimwanyi Masaka na wakapeca abakuza mailo 5 kulwe Mbarara kitalo nnyo eky'Omugabe Joseph Ndugwa ne mukama Katonda bwati bwasaziro. Abantu babiri basirikidde mu nabbambula w'omuliro asanyizaawo amayumba n'amaduuka mu Betania zone wano mu ndeba mu Kampala mu kiro ekikeseza leero era abasuubuzi bakeredde mu maziga. Omusasi waffe Sharifu Lukenge yatinyetinyedde okutuukawo kaatuwa ebigenda mu maaso. Embeera ekedde nga ya kiyongobero nnyo mu bitundu ebya Betania zone ekisangibwa wano okuleerwe mu bitundu eby'omu ndeeba. Abatuuze mu kitundu kino bwe bakedde okugwa ku mirambo gy'abantu babiri okuli ogw'omukyala n'omwami abaasirikidde mu nabbambula w'omuliro ateeberezebwa nti akutte ku ssaawa nga 9 n'ekitundu ez'ekiro ekikeseza olunaku olwaleero. Omuliro guno gusaanyizaawo ebbaala n'ekifo ekisangibwa mu portable kw'ossa amaduuka g'abantu nago gayidde naye nga amaduuka gano era abantu babadde bagasulamu mulimu n'abasimatuse. Omuliro guno batutegezeza nti bagezezaako okuza okusa ku bannaabwe amatumbi budde naye nti bandibanga babadde batamiddemu tebaasobodde kutaasibwa era emirambo bakedde kugiraba nkya ya leero. Abatuuze naddala omukyala eyajjiriddwako ebbaalaye yagamba nti yabadde mu kifo kino ng'akyakola era nga mwabaddemu n'abasirikale ekiro babadde bakavaawo nti wazewo ekibinja ky'abavubuka ababadde bakutte akadomola k'amafuta era nga baagamansizza mu bbaala ne bagiteekera omuliro ye kwe kufuluma n'ateekako kakokola atondeka nnyuma agamba nti ekifo kino wandibanga waliwo abakyetaaga. Kyabbasa eyogeddeko ne ssentebe w'ekyalo kino Betania n'atubuulira nti ensisi ekedde mu kitundu y'amaanyi. Erinnya Kiraga Godfrey nze mukulembeze w'ekitundu kino ekya Betania zooni kisangibwa mu luka gwa Ndeeba. Tukuddeko olwaleero budde nga bukya tufunye ekikanga w'ekyomuliro tetunategeera wewe gukoze eki wewe guvudde naye nga si masannyalaze naye tugenze okutuuka wano ng'omuliro gukutte bintu by'abantu biyidde. Abatuuze bakuno bakoze nnyo kuba fire brigade yagenze okujja ng'omuliro gukoze eki guzikire naye nga tetunnamanya nti obamufiridde mu ki abantu naye tugenze okunoonyereza nga tubuuza abantu abasula muno nga tugamba nti waliwo omukyala bamuyita Nabunya afiiriddewo fire brigade n'etandika okuzikiriza ebibadde bisigadde tugenze okunoonyereza nga ate mulimu n'omwami afiiriddemu naye bamutuule tunabamutegeera wajyavu. Mu kiseera kino poliisi emirambo egijjewo ne gitwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu ery'e Mulago nga n'okunoonyereza ku kiviiriddeko omuliro guno bwe kugenda maaso. Guno si gwe mulundi ogusoose ng'omuliro gukwata mu bitundu bino eby'omu ndeeba era n'ogwasembayo gwasaanyawo ebibanda by'embawo ebiwerako kumpi ekitundu kye kimu kyennya na mpindi wabula ne gye buli eno n'alipoota ekwata ku muliro ogwo tennafulumizibwa ku lwa 8:00 8:00 y'obujjajja lwa Samayinja. Nze munnabuddu Lukenge Sharifu wano mu ndeeba mu ggombolola y'e Lubaga mu Kampala. Ebyo nga bikyali bityo abakulembeze wano mu kibwa Kampala n'okusingira ddala aba Kampala Central Division bakeeredde mu ntiisa ey'amaanyi. Councillor James Kakooza abadde akiikirira ebitundu by'e Kamwokya omutemu bwamusooberedde ng'akola dduyiro enkya leero bamugunze nnyondo ku mutwe n'afiirawo bamutidde kumpi ne Central Park mu Kampala. Lord Mayor wa Kampala Salongiri Yasiru kwa gambie nti okufa kwa Councillor James Kakooza kuba kubye enkiiko y'amaanyi naddala mu kiseera kino nga bali mu kutiisibwatiisibwa okutagambika. Yogeddeko ne mukyala we ng'ekikangabwa kino kyakabeerawo makya ga leero dde atunnyonnyodde bulijjo abadde akeera n'akola dduyiro ye tamanyi kiddala ekibaddewo mu amin ki ekyaviiriddeko ekikangabwa kino okubeerawo kubanga abamuse tebakoze kintu kya bubbi kyonna nti batutte ekintu kyonna nti oba ssente zebaagala oba ssimu oba ki naye kujja bali ku piki ne bakuba ennyondo bbiri ku mutwe ne badduka emisinde
mwiki nga biri ezaka yita wakati tuinela Councillor wafe wakwero C5 wako authority wano Councillor Jeremiah Kea achikirira kasubi ku KCCA no jekula kuruchiku bamu kuata ni bamu kukuba kaungezi bamu yikira ni bamu kukuba sawa nga biri eze kaungezi nga daka ni bamu fumita fumita era yakoma kumoko kwantana. Bakansala abogeddeko ne Kyabbasa beegayiridde poliisi ekole omulimu enoonyereze mbwangu ddala ku batemu abasemu naabwe. Bamuyita Kansala Kakooza, Kansala Weru Sifri wane Kampala Central akiikira omuluka gw'e Kamwokya 2. Abadde akeera kudduka. Kizabikira nti waliwo abo abamugoberedde kakusabe gavumenti okuba nti egenda maaso n'okunoonyereza. Tusuubira nti eyo side eyo gy'abadde addukira eyo oba ekololo nakaseera eyo poliisi erina okunoonyereza ennyo kubanga eyo yonna waliyo kamera bw'abanga afudde ku makya abantu baba si bangi nnyo motoka si nyingi nnyo kyensuubira nti poliisi ejja kunoonyereza n'okulaba abantu abo ababa bakoze ekintu ekyo. Nansaga Joseph Wangaze ndi Kansala wa Kololo wano. Abadde ng'akola loodi waka buli lunaku ng'ava ewaka saawa 10 n'adduka ne yeetooloola kilomitas nga 15-12 iki naye era nga bulijjo bwakola ne leero akedde okudduka ne bamusanga awo ku Centenary Park babadde ku pikipiki bwe kigambibwa ne bamukuba ennyondo ne badda ku piki yaabwe ne baddayo ne beeyongerayo era n'afiirawo abadde adduka yekka bamusanze ali yekka. We tujjidde ku mpewo nga poliisi etegeezezzaako nti etandise okunoonyereza. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Cortez Mouth Freshener. Ha, nzijukira mutabani wange banne nga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Mouth Freshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuuyira mu Cortez Mouth Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna asangibwa mu supermarket ne famasi zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Ngabali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo nezifuna obuwomi obusukulumu sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawachaiwe dekende na ye nafuna obuwomi obutagambika byakakasibwa UNBS ngabiri maduka gonna. Teri muntu akkirizibwa kutuuma luguudo linnya lye nga munamateeka Kasimu Ssekale Mabwannyonnyola. Kya bumenyi bw'amateeka oli okubeera nga yeetuuma erinnya lye ku kkubo erimutwala ewuwe oba ekkubo ery'olukale nga tafunye lukusa okubeera ng'ava mu kitongole ekiddukanya ekitundu oluguudo olwo mwe lusangibwa. Era okusinziira mu tteeka erimanyiddwa nga Physical Planning Act, obuvunaanyizibwa bw'okubeera nga butuuma amannya enguudo buteekebwa mu mikono gy'ebitongole ebiddukanya ebitundu enguudo ezo mwe zisangibwa. Era singa ekitongole okugeza nga KCCA kiba kyagala okubeera nga kituuma oluguudo lwonna erinnya, kirina okubeera nga kidde ne kyebuuza ku bantu abamu kitundu ekyo abakozesa oluguudo olwo okuvita ddala ku LC esooka bababeere nga babawa erinnya erigwaniddwa okubeera nga lituuma oluguudo olwo. Olukiiko oluteekerateekera ekibuga Kampala lulabudde ne Ssekulabula abatembeeyi abakolera mu paaka okuli empya n'enkadde ne tebageza kumala gayingiza byamaguzi okubitundira mu paaka awatali kulambikibwa kumala. Kitegerekese nti abatembeeyi bongedde okweyiwa mu paaka zino zombiriri mu nnaku bbiri ezaakayita. Ssekulu wa Executive Director wa Kampala Dorothy Kisaka mbabadde wayamu ne Kyabbasa ategeeza nti batandise okuteeseganya n'obukulembeze bwa paaka ebbiri enkadde n'empya okulaba engeri abatembeeyi bano gye bayinza okuddamu okukolera mu bifo ebyo. Kisaka agambye nti abatembeeyi abagenda okukkirizibwa mu paaka be bokka abagenda okuweebwa yunifoomu entongole nga bawandiisiddwa bulungi nsonga n'ebyo bye bakozesa byakulambibwa bulungi. Agambye kino kikoleddwa bwe kityo okumalawo okwebuzaabuza n'okukumpanya obubadde bukolebwa abatembeeyi. Ffenga KCCA twasisinkanye n'abatembeeyi nga bagamba nti bo baagala kukwata amateeka g'ekibuga ne basaba nti bakolere wali mu taxi park nga basobola okutunda buno obuntuntu obwetaagisa abo abatambula ng'amazzi, nga soda, akatambaala, kagati, otwenvu. Enteesaganya eyo simbi naye tetujja kukkiriza mugoteko mu kibuga, tetujja kukkiriza abateeka ennyaanya wansi nti atundire mu paaka.
Teka teka yobu kule mbeziba paka zombili chitegile kesenti abatembe inkaka bivagendo kukirizibu kule damo paka emisana songa nechitaba lankaga bakula omulimu gwe gumu era kyakasiddwa nti abana amenye teke yyo bakukanga vula uluchiko ulufuga paka ne KCCA bo abatembe ibaga babajja kukulira mu shifts na yenga abakulembeze ba paka bagamba nti basobola abantu nkaga yona akola okuva ku macha nava kuzino kate shift endale yinzo okujja kati icho kijja kubera eri bo nga bakulembeze babategese batya ani aja musa tumisa ku Makerere University bawakanyize kyasaliddwa olukiiko olufuzi olwa university okuyimiriza obukulembeze babayizi n'ebibiina ebirala byonna ebiri mu university eyo okuli ne nkoba za mbogo olw'ebikulu ebyefujjo ebyabadde mu kampeni ez'okunoonya akaluko omukulembeze w'abayizi omwafidde n'omuyizi omu abadde asomera ku Uganda Christian University Mukono bewate baitangura betungura olukiiko lwa University Council lukulemberwa Lona Magara onaku lw'eggulo lwaweze obukulembeze w'abayizi Makerere n'ebina ebigatta abayizi era ne bateekawo n'akakiiko k'abantu mukaaga kanoonyereze ku kyavuddeko efujjo eryo Sente bwa Mwasa, ekibiina ekigatta abasomesa Robert Kakulu agambye nti ekyasaliddwawo kyabadde kikyamu nnyo. Okuyimiriza okulonda kyekyabadde kirina okukolebwa mu mbeera eyabaddewo naye okuggalawo gildi kubanga gildi eyo eteekebwawo amateeka agafuga Uganda eri mu tteeka erya Universities and Other Tertiary Institutions Act. Tulowooza nti abandibadde bayimiriza okulonda nga bwe bataddewo akakiiko akakiiko ne kanoonyereza ebiva mu kunoonyereza ne bitwalibwa mu kanso n'ebikubaganyako ebirowoozo ne balaba ekibalina okukola naye nga basoose kunoonyereza kubanga gilidi eyo eyina omugaso gw'amaanyi ennyo. Ate ministro mbeza avunanzibwa ku byenjigiriza ebisookerwako Dr. Joyce Mwaliku Kaduchu agambye nti ministro ebyenjigiriza n'ebyemizannyo yakuddamu okutuula n'abaddukanya amatendekero aga waggulu bateekewo amateeka aganaalambika enneeyisa y'abayizi ku matendekero gano naddala nga banoonya obukulembeze bwabwe. That's why we say the society has got a role to play. And we are appealing to the parents. And these children come from families. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti 0702-6993-37. Omukulembeze wa Amerika musajja mukulu Joe Biden asazeewo okuddabiriza ogwafa wakati wa Amerika ne Saudi Arabia. Bwasinkanye omulangira w'obwakabaka bwa Saudi Arabia alinze okusikira engoma Mohammed bin Salman n'amutegeeza maaso ku maaso nti Amerika si nsanyufu olw'amawulire agayitingana nti omulangira oyo yalina omukono mu by'okutemula munnamawulire yali omwatiikirivu Jamal Khashoggi gwe battira ku kitebe kya Saudi Arabia mu kibuga Istanbul ekya Butuluki. President Joe Biden ni mabiga kiyo yachogira nakamwake nti mubukulembeze bwagenda kubolera ddala Saudi Arabia olwaliko de mbije yafuna mukulinyirira eddembe ly'obuntu. Ekyo okutemula Khashoggi munnamawulire wa Saudi Arabia yali awetutumwe nnyo olw'engeri gye yakolokotanga obwakabaka bwe Saudi Arabia kw'ebyo ebitagenda bulungi kyawawaza nnyo ensi era Amerika yakakasa nti bambega ba Saudi Arabia be batemula omusajja oyo ku biragiro by'omulangira Mohammed bin Salman. Kakano President Biden yakubye enkyukira bw'akyalidde omulangira oyo ye Saudi Arabia kyokka agambye nti ye amutegeezezza ekyo Amerika kyemanyi era kyewulira ate omulangira ne yeegaana ebyokutta munnamawulire oyo. Ekya Biden okusinkana omulangira kivumiriddwa nnyo eri abo abadde bagoberera ensonga zino mu nsi yonna era namwandu wa Khashoggi akiyise kikolwa kya bunnanfuusi. Abakulu bombiri balabiddwa mu bifaananyi basoose kwebongako ng'enjogera bw'eri ensangi zino aboogezi kibagambye nti kabadde kabonero kabi nnyo eri Amerika eyogerako nti nnwanizi ya ddembe. Ye Biden yagambye nti okugenda kwe Saudi Arabia kuvuddemu ebibala okutwaliramu si kwogera ku byamunnamawulire yattibwa kyokka naye bakanyiza ne Saudi Arabia ezeewo bwaserugana ne Israel n'enyonyi ziddemu okubuukanga wakati wa mango mbiriri.
Ama ulide gebi ya mizanyo muma ulide gafagacha basafama. Gakutusi wako modernity. Ama jana agarimwe dekende. Omuli agachi subi. Tangawizi ne vanilla. Wanywe dekachaika modernity. Aka omu. Gasange maduka ne supermarket zona. Modernity your best choice. Empaka za maza ga Buganda zidamu okuzanyibwa olunaku olwaleero nga Kabula bagenda kutuuka ne Mawokota, Butambala ne Gomba ate Ssese ne Busujju. Mu kiseera ky'ekimu n'emipiira gy'ebika bya Baganda egy'okubaka nagyo gitandise enkyaleero ku St. Lawrence University. Banaffe ag'essaawa zino kangamalirize mbufunze. Obuganda bwetekerateekera okuzza amazaalibwa ga nnyininsi Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II ag'omulundi ogw'enkaga mu omusanvu ku mukolo ogunaabeera mu Lubiri e Mmengo enkya ku Sunday. Abantu babiri basirikidde munnabbambula w'omulira akutta ebizimbe mu Betania Zone mu ndeba mu Kampala mu kiro ekikeesezza leero era abasuubuzi bakeredde mu maziga. N'abakulembeze mu kibuga Kampala okusingira ddala aba Kampala Central Division bakeredde mu Entisa etagambika. Councillor munnaabwe James Kakooza abadde akiikira ebitundu by'e Kamwokya bw'akubiddwa ennyondo ku mutwe afiiriddewo abatemu bamusanze akola dduyiro mu budde obw'okumakya. Abasomesa e Makerere bawakanyiza ekyasaliddwa olukiiko olufuzi olwa yunivasite eyo okuyimiriza obukulembeze bw'abayizi n'ebibiina byonna abayizi mwe beegattira nga nkoba za mbogo olw'ebikolwa eby'effujjo ebyabadde mu kampeyini ng'abayizi banoonya obukulembeze mwafiiridde n'omuyizi omulamba. Banaffe ge mawulire enkyaleero mwebale nnyo okuwuliriza agundegunde masomooji.